Nedda boogedde nnyo na tulaba ku nsonga za mwala tetuusya. Bano banunudde abantu okuva e Congo abayeekera kuva ku bayeekera be DF ng'oddako ebintu bya mwala paka tunaaba ku mwala. Wammejjere ya UPDF yogaayoga inunudde abantu aba bulijjo abadde bawambibwa abayeekera mu Congo mu bibira babanunudde mu njala ezaba ADF. Babajjemu bakanywa musaayi. Mu mannyo ga mpisi. Aba ADF badde babawamba. Mubano mulimu n'abakongo. Ejjerijjeyoko n'abakongo. Banunuddemu n'abakongo. Abantu 25 banunuddwa nga kuliko n'abakongo. Ati bw'oba onunula n'omukongo bambi muyambe kuba ejjeryewa birekera terina maanyi genkana na gaffe. Mu 2023 wabalaba baali 178 be banunula. Okitegeera. Kati be banunudde be bapanga piki. Bano si bamala tebabba piki bano. Bannayuganda ku bantu 25. Abakomezeddwa bannayuganda kuliko bataano. UPDF ng'eri wamu n'ekibiina ekya Bridgeway Foundation basobodde okubanga batereeza embeera y'abaana wano okulabanga bwe bantu babagiraagira okulabanga bababudaabuda okubajja mu mbeera ey'ekireka. Jjukira bwe babeera eyo. Bwe babeera eyo bayiga embeera ey'ekiyeekera wabula. Ejjeri kubabudaabuda. Bayiga embeera ey'okunyakulanyakula, embeera ey'okubba, emmere ey'okunywa enjagaza, embeera endala yonna ey'ekiyeekera nga bw'ogimanyi. Embeera nga mw'oli yakiyeekera. Kati batandise kupanga gundi. Anti kati babajjamu babeerabiza ekiyeekera kati bapanga kyekyo. Ako kamota kasabuunga, ako kuuma kasabuunga. So katulabe embeera towakanya. Ako kamota kabuunga. Tuwe embeera nga bwe badde naddala akamota k'obuwunga ako okagattegatte tulabe. Yanimba nti waliwo omulimu eyo mu maka ga muganda we nga yeesobola bulungi alinakoko ebintu ebyetaagisibwako abantu abamuyambako ng'abakozi. So wenyini awo olw'embeera eyali entuuseeko ne nzikiriza okubeera nti ŋŋenda okukozesebwa. So nenesanga nga ngudde mu bantu b'ekikanga ekyo. So ne ntandika okunoonya amagezi si nkoze nti okubavaamu. Operation Shujja yajja n'ekuba kampu awo wenyini awo wenafuna kyase bavaamu. Mugandu gwange ne Yanimba. Yabanga ntwala mikono gy'abayeekera. Okuvaayo era nasala amagezi nabanga batuma okunona emmere nabanga mbalumukamu nabanga ndire eno ku mikono gya UPDF. Ebyeekera namalayo emyaka 3 mu byeekera mu ADF. Mu byeekera nagenda nnyina myaka 7 kati twazino nnyina 14 tegeza namalayo emyaka 7. Embeera yeeyo mbeera ekyamazima mbeera mbi emmere emulyanzi be ne kutoloka kwange twatoloka kiro twatoloka ne tugenda wali olusozi lwe twatuuka twatukakola olusozi ne tuvaawo tata shahida n'angamba tugenda bakolompa nga mugenda kuddayo ewaka. Kane tugenda mu kyalo kye bayita Bukiringi ne batukubirayo ne tulekayo mu bannaffe babiri twabalekayo ne tugenda mu kifo kye bayita Malaya twatuka Malaya ne batukubirayo nange ne bankuba tata shahida ne tumulekawo famire kumpi yonna twasigala bantu babiri kati mu kusigala babiri ne twasigala bantu musanvu kati we twatuukawo ne tugenda paka oyo musajja ne muwa sente simanyi za busali sente mmeka eza Uganda kuba bazikyusa sente za Uganda nga sizimanyi. Era musajja yakola nalutinga taxi nagenda ye kati simanyi oba yakomawo kati ffe ne tumuleka nga tulina taxi ne tugenda paka Kyengera twatukakyengera ne mukubira nangamba ne mugamba ntuuse najja n'atwaniriza bwe yatuuka okusheeru n'atusangawo nze ne shahida natwale uwe n'atufumbira emmere bafumba amatooke n'ekyennyanja ne tumala tugenda ne tuswala tuva mu kusala ne tukoma waka kusawa mwenda ne tumala swala aswere UPDF nejja ne tukwate waka.